abadde wa kyeyune. Abantu abasinga mulowooza nti eky'okusasula bano abantu b'ekiteezi oba abaakosebwa ekiteezi nti kyangu. Bwe tutunulamu abalina okusasulwa balina kuba ba mirundi esatu. Bano abaamenyebwa ennyumba zaabwe agamba na bano abaliraanya awo bagamba nti wajja kuvaawo obuzibu. Gattako n'abo ennyumba zaabwe ebintu bye byabuutikira oba kasasiro ze yabuutikira ennyumba ezo. Omukulu gwe tubadde tubuuza oba gwe twogerako naye ye director omupya owa KCCA oba owakaseera gwe baateekako ayitibwa Frank Rusa. Agamba wadde nga bano eyo kampu nga bw'ogira baawo baagijjawo era abaalimu baabawa obukadde bubiri bubiri ne babagamba muveewo tujja kuddamu twogere nammwe. Abantu abakakasibwa nti baafa bali aba emirambo gyali 35. Abalala abaasigalayo maama awunya taata Musisi mukoddomi waffe. Wabula omukulu bwati bwatuzeemu kumwa babanja eby'ekiteezi. Waliwo amayumba agali mu buffer zone mita 200 ejetorode landfill betugamba nti baveewo kubanga troza kyabulabe okubeera mu kifo ekyo. Amayumba gawera kumpi 5. Waliwo abakosebwa amazzi agava mu landfill agava mu mugga gwali mu chano gye bali bagaddewo ne gayikira ne gabutika amayumba. Waliwo abo olwokubanga banjawulo ate bangi. Waliwo akakiiko akateereddwawo akalimu abakugu okuva mu bitongole eby'enjawulo abagenda okutuula baikanye ensonga eno bagitunulire bulungi. For example, waliwo amayumba agabikibwa kasasiro kati bwogamba nti tukole compensation tumanyi kiki ekyali awo before. Kati waliwo bakakensa mu ekyo mu ofiisi ya Chief Government Valuer bagenda kukwata ensonga ezo bwe bazimala bakole ripoti. Eyo ripoti ejagenda mu kabineti. Kabineti bwenaamala okukola ripoti eyo bwenaamala okukkaanya kukkiriza sente ki zebagala okusasula ejazitubuulira ffe nga KCCA tusasule abantu. Naye olw'okubanga kitwala obudde tubadde tusaba anti abantu abatalina wakubeera babawayo akasente basobole okupangisa babeereko we babeera nga ene embeera bwedda mu nteeko nga butwanguya ekintu kya compensation. Sula bagamba wiiki bbiri oba mwezi gumu oba myezi ebiri kubanga tekiri kunze nzeka oba KCCA yokka kikwatagana n'ebitongole ebitali bimu bingi. Oyo nabadde akyannyonnyola eby'ekiteezi. Bw'oyalinda mukayala emyezi wayisemeka kunoonyereza ki mukugu kigogenda okuleeta nga n'emirambo emirala gyabulirayo omukugu agenda kujja akole ki? Kyetaaga ebitongole bingi okubalirira. Ono yalina nyumba ki? Yeetaaga sente mmeka? Ati kyetaagisa ki? Bbanga kikyo mba mukole ekinene era gabisi mwezi gumu seebiri seesatu kiki kyowa baagala okumanya ettaka bayina ebimu bateeka waggulu nti mbeerawo nga bikalikyoleetinga bantu. Lwaki emirambo tebagijjanga webanga balina abakugu abo abagenda ne balaba ebyawo ebyewala kajja kugwayo okusinziira ku bakugu kye baalengera era bakugu olwalengeraalimba bulimbi naawe ono bali bamenya ennyumba z'abantu nga bayangu okuzimenya. Abakugu olwalengera nga bantu baweddeyo ne bagaba emyemi na musoko embereka abantu baweddeyo abakugu bakirabye mudde mu kutema myala kati omuntu gw'ojje ku ttaka lye gw'omulinza bulinza bakyabagamba kyemuntu olitwala nakabu baagala kumanya ani wagula kwani waligula mu mirimu mu butanwa oba omuntu akugamba lindako nga takuwadde ebbanga ki abakutadde ku mulembo akuleeza.